Nakasile Abdu agalamidde emisinde gy'ogwo mukyagwe bamunyumba yakakuta amada ekajjansi obusiro mbamulujja Nakasile Abdu emisinde gy'ogwo mukyagwe sibuka mulubirirwa Ibrahim Kigula emisinde gy'ogwo mukyagwe mumutuba gwa mutube enateta mubuddu musigalya muluzi nasangwa ebukakata mubuddu nejjajjange owakasoga ye Kasujja ebusujja ononga yangata Ssaabasajja Kabaka owa Buganda neddirangeye akabbiro ku nguvu omubala waffe kuvuga nti nziruka bantu Buganda bawumpita ayita tatula asulumba busulumbi omulimu gwaffe mu lubiri lwa Kabaka tuli baseresiba b'enju za Kabaka mmanga nzaala enamiro Amina ku ludda eyo ndi muzzukulu wa Ssaalongo Kiwanuka Masaka Lukaya Mubuddu munnange nno jjajjange owakasoga ku sayiti eyo ye Mutebi Masaka Lukaya Mubuddu jjajja atukata Ssaabasajja Kabaka ku sayiti eyo egawunga ebuwaya mu Busiro munnange nno kumukubireko mungalo nno omwana nno agenda nno obandi nno omukulu wa Kasolya Mbazira ebulimu neddira nenyinyange akabbiro ku ngufu omulimu gwaffe omukulu mu Bwakabaka tuli basawo omubala gwaffe guvuga nti mukyambadde mulimu engo bampe omuggo nsaba bannanyini mmotoka UAY 695L gendako ku mmotoka yo UAZ 531Z gendako ku mmotoka yo UPJ 364E gendako ku mmotoka yo mbalamusizzaako wenna mu lya Mukama waffe Yesu Kristo nsanyusa okubalaba basawo ne banyawo erinnya nze Natale Sofiniki nga ndi muwala wa Haruna Musisi asinzidde Busiika Kalagala ndi muzzukulu wa Musa Ntale Musisi agalamidde Bulemeezi mu Kibikke ndi muzzukulu wa Kamaga Ntale Musisi agalamidde Bulemeezi mu Kibikke mba mu luggya lwa Musisi Ntale agalamidde Bulemeezi mu Kibikke era nga mba mu lutuba lwa Moses Musisi agalamidde Bulemeezi mu Kibikke mba musiga lya Kabejjwa era nga omukulu w'ekika kyaffe oba owa Kasolya ye Namuguzi era nga ndi mukyala Muganda eyeddira
akabirongo ombala gwaffe buvuga nti namuguzi akabira tasaaga namuguzi watambula tasaaga era nga atambula masajja ku saide eyammange nyabanzaala Sabasajja kabaka awange
sekitoleko atudde nze Nanyonja Jemima muwala w'omwami sekitoleko Musulu Stephen atudde Nakasongola mu Bululi ndi muzzukulu wa Lukooza Biranga agalamidde Nakasongola mu Bululi nva mu nju y'omwami Musulu sekitoleko Stephen atudde mu Bululi Nakasongola mba mu lunyiriri lwakatumba Bulegera mba mutuba wasewankambe Kataza Bulemizi mba musiga yajjumba Ebijango mba mu owakasolya ye Mugema ebbira mu Busiro n'eddira Nkima akabiro ka Mukukulu omubala gwaffe guvuga nti talya nkima ow'enkima talya nkima ssenyenku twokya ennyama Mugema waafa kudda mulala. Your confidence on the way you wear. There's something in the way you move, like a feather gliding through the air. Musili mutendo bassebo ne bannyabo nze Nnaabagereka Caroline nga mvudde mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Emuddu. Ndi muwala w'omwami Kizito Benedicto Ekamboko mu Buddu. Ndi muzzukulu wa Yosefu Zimula Empigi Mawokota. Ndi muzzukulu w'Enerico Kabenje agalamidde mu ngabo Ebulemeezi. Nva mu lunyiriri lwa Lubera Wagaba agalamidde e Kafumu Mawokota. Nva musiga ly'Abayenka agalamidde e Lugeye mu Busiro. Ndi muzzukulu wa Gunju e Bukalango mu Busiro n'eddira Butiko Akabbiro Namulondo. Omubala gwaffe guvuga nti weekerekejje Bujjajja egawolowota teggwante bamala kulya ng'ajja saalya ng'ajja. Omulimu gwaffe tuli bazenyi ba Kabaka era nga ffe abatereka engoma ezimuluzi mujaguzo. Mmange ye mukyala Namugambwa Mary Adrian. Musige mutaafa ssebo ne bannyabo erinnya eryange nze Kasozi Jemima Bright okuva ewa Mpiti Bululi. Ndi muwala wa Kasozi Frederick okuva ewa Mpiti Bululi. Ndi muzzukulu wa Lubega Wetiya agalamidde ewa Mpiti Bululi. Nva mu ludda lw'Abayaga Fujeni Musoke mu Nsumbi Busiro. Nva mu lunyiriri lwa Kakukube mu Nsumbi Busiro. Mba musiga mba mutuba gwa Mwoge ejjalamba Mutambala era nga mba musiga lya Mulindwa ewa Mpiti Bululi. Mba mutuba gwa Nsamba mu Buganda Mawokota era nga n'eddira Ngabi Akabbiro Terengesa. Omubala guvuga nti kali kutta kali kutanda ne kakusula mu Bengabi ensambagano era nga mu Bakabaka ba Uganda ffe tuli bayinzi. Ku ludda luli ewa mama wange mama nzaala ye Kweriha Barbara era nga mukyala Omumbejja Omulolo. Bululi! Ssaabasajja Kabaka awangaale. Tulindeko. There's something in the way you carry yourself. Your confidence on the way you wear. There's something in the way you move, like a feather gliding through the air.
from a book. Oh no, I believe you were sent from heaven above. My Ugandan girl, Ugandan, Ugandan, Ugandan girl, my Ugandan. Thanks so much, Sewe ne bannyawo. Erinnya lyange nze Nakyobe Aida Joan nga nvudde Ssingo. Nzaalibwa omwami Sserunkuma Cyrus atudde Emityana mu Ssingo. Nga ndi muzzukulu Kaaya agalamidde e Kasanda mu Ssingo. Nga nva mu nnyumba y'omwami Ndannyo agalamidde e Kasanda mu Ssingo. Nga neddirandika akabbiro mpologoma. Ombala gwaffe guvuga nti nnyabo nabbosa paawa ali muliisa ndiga. Omulimu gwaffe mu Bwakabaka tukuba ngoma za Kabaka. Ku ludda olwa mmange zaalibwa omukyala Nankinga Christine Mary eyeddira olugave akabbiro Maleere. Ku ludda olwo mba muzzukulu w'Amani Mukiibi agalamidde e Bukuya mu Ssingo. Nga ku ludda olwo omwami angatta ku Ssaabasajja Kabaka ye Katende Ndugwa. Your confidence and the way you wear. There's something in the way you move, like a feather gliding through the air. I know you think I got this from a book. Oh no, I believe you were sent from heaven above. My Ugandan girl, you